kati Kasumali aliyeyo abadde wakubera wano nayo mukazi amugalide mu nyumba ngatuse mbera olunaku mulindwa Raven yetumidwa Battle of Championship take dua step by step boxing promotion ekulirwa omwami Ed Gombia abalwanyi abenjawulo balabiddwa ko ngabawanda omuliro kuno okuli Gola Moses kosa ne Kasumali ngawano Gola Moses soka kuchalira ku mboga etwale chika chavamu era wano nabako bubaka bwawereza Kasumali bwe nakuba mandogo we Tanzania yagenda ndo janti ndi mulogo tumusajja mukubye ngenze nembugo nemugama nedda nze nzibampita Golola hoti tempa nze kubye mukubye eri ngumi na ye siri muloka akati Kasumali obana wojjana nembugozo kubanga kati chetumanyi buli gwe nkube ngumi emu na atadda mba muluzi na ye Kasumali chokola wesibe 12 zinzo okugwamu entono mazo kuchike embuga era mazo kuteka yo nobusuru sabataka kibadde kyasanyu nnyo kubanga tubasanze mu lukiiko olukiiko olusembayo olugulawo olugalawo omwaka era tubagamba amagombola gonna 20 tubayitange nakku z'omwezi lumu January wano ku Makindye Forest Park ekifo ky'amaanyi nnyo kiyoyote nnyo era nze ntuseewo director asose nankolako nanso kampa akabuzi kalamba nantera kosimanya bunankane nantera kakawunga na atoa ngambye nabirese ngenda genda naye so kati Kasumali weteketeke nze mazo kutuuka wano era maze no kulipotinga ewa owo mutaka era ne jajja walusimbi na maze do kumutegeza tuno lutalo tugenda mu lwarujana walunyiriri Serukoza akoza owoluja yaja nakoza moyefumbi kati munonyanga kati ninga kayikuzi bwa nonya walumbe ne banange Kasumali wa msuwa onsubuga wa mama zembadde manyi bebana abenkebuka eranga ngambi bananga abenkebuka abenkebuka muveyo mu gamenti Kasumali newe walwanzi bidde konti Kasumali wa mamba yene mamba tayina mukira obe mamba tayina omanyira abe mamba abo bayine ngiri walwe tayina mukira emamba twazimanyira zibera mutosi kati ate wa nze mutosi ngenda kumulagira munti mufefetayo nze ndi fumbe ndingo engo ejja ema emale mutoserye wansi Kasumali mu round yokusatu agenda kutandika Golola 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 muzukuru wa Rusimbi nze nkubulira tugenda kubagana round 10 na ye njagala nsoke mu studying er first round nsokenda ba Kasumali keke nkanawa nyizo okuddaano nga ndi mukwera likirira nga Kasumali bwe buno busumali bwenywera ku buuji na ate nyizo okuddaawo nga lukebugano busumali omanye walobe bayita bu concrete nairo na ye first round njagala manye Kasumali akasumali keka kumawa kati second round ngenda kujanga numa era Kasumali jangu bwo okola training manya nti second round ngenda kujanga numa nga ntandise okuluma Kasumali ko enda round ya negenda okutuuka eyo kutaano nga nkakutuddemu nze ndi muzukulu wa Walusimbi muzukulu wa Magunde Rwanga z'abasajja abatumidde jajja Walusimbi abatumidde kati nzira ye Rugoba Kawempe kuuma kijja nza kuuma ekijja era banange inze gola batebanza nyirako ero tusawo ne bampo lwendo lwa mazi nendu nywamu kati Kasumali aliyeyo abadde wakubera wano nayo mukazi amugalide mu nyumba mutana maliriza mikolo atenga yasimba omutise mudondoli nze kati ngeze Gano mami wakabaka Haji Semambo na ye aliko biyategezeza ngatolekera oluwana runo Haji Musa Semambo Musoke omwami wakabaka amukulembera ke gombola eno ya mutubesa tumachinde kibuga Atera sentebo amambye gombola zona ezecha dunno mukubiza olukiiko lwawe olwaleero ngo mwaka gugwako lunaku lukulu nnyo mbuweza afe kuba tubadde mu lukiiko olugalawo omwaka ne tukyaza omwana wa Buganda nga siye mulala ye Moses Golola munabitone kubanga Moses Golola Buganda Uganda n'ensi yonna kakati amanyiddwa na ye aze wano nga yetekera tekera olulwana lwe lwagenda okulwana ne Kasumali Abbas nga enaku z'omwezi lumu omwezi ogwa Gatonya oba January 2024 n'olwekyo olw'okuba nti ku mbuga ya Ssaabasajja Kabaka wano nga ali wali mu bimuli ebikulemberwa ebyoyoto obulungi wano ku mbuga ya Ssaabasajja Kabaka akoze bulungi najja asobola okukiika wano kumbuga ya gombola ya Ssaabasajja Kabaka ya mtobe 3 nolwe kya tukoze bulungi nyo atenga muzukuru wa Walusimbi
atera nga muzukuru wa mukale kubanga mama abenjovu fetu muzala nolwecha ze wa mama afune mixa na yati no bwakabaka wa Buganda kubanga muzadde bulijjo kintu kikuru nolwecho mwana wange golola atera muzukuru wange tukusabira mukisaji akatonda nti olulwana lwogenda okubaamu Neso roka neje zinadirira obere muwanguzi obere muwanguzi wanga wanu kugombara embuga ya sabasa jozi embuga eno ya buwanguzi ekola bwewere bekole emirimu ya sabasa ja kabaka bwe tubeera mu makula ebera mpanguzi bwe tugenda mu luwalo lonezi je miyaka jije dilingana fwe bawanguzi bwe tubeera mu kutunda emijozi twa nolwesho tulinwe timu awe twebaliza abami abemiruka abatongole executive yegombara ina olwobuweereza naye ffenna tukusanyukidde nnyo buli muntu yenna kyovudolaba nti akusabira essaala okusinziira mu ddiini buli omu gy'asoma obeere ng'ate toddirira tojjanga naye nga ekikulu kyonna kwe kubeera nti olaze oyagazisizza otaddewo embeera okwagazisa omuzannyo n'emizannyo ebirana ddala abavubuka n'olwekyo Sabasajja Kabaka nga bwali munyeenye mu kulwanyisa obulwadde buno obwa Mukenenya ne kulwa Africa nga yeyo abavubuka bonna abawerekedde n'abo abaneetaba ffenna tugamba nti abaami tubeere basaale okutaasa omwana w'obuwala tubeere basaale mu kulwanyisa obulwadde bwa Mukenenya tutaase omwana w'obuwala nga wano n'omwami akulira step by step promotions omwami amanyikiddwa nga Gombya naye yavuddeyo n'akoola abawagizi okujja mu bungi okuwagira abalwanyi bano Twala omukisa kuno okwongera okulamusa abatulaba mwenna ku ntimbe zino gaggadde era ne neebaza mwenna gye mutunoonya buli mbeera yonna gye tulimu. Management ya Forest Park Makindye ekulemberwa Mukuru Bright wamu ne Step by Step Boxing Promotion ebaleetedde ekikonde mu Makindye. Era tusoose kukyala ku ggombolola ya Ssaabasajja Kabaka ne tuwaaba ensonga ezinaabawunga lumu. Kya mukisa mulungi nabo batusanyukidde. Ne balaba nti bano basajja ba Kabaka. Tekuba kuboola niwe obwakabaka bonna bwe buli mu ggwanga buli muntu akkiririzibwa mu mbeera gy'alimu. Management ya Step by Step eriwedde okutegeka olulwana luno ng'ennaku z'omwezi lumu wakati wa Kasumali Ong'om ne Gola Moses. Unfinished business ekitaggwanga buli ssaawa kibeeraawo tekiggwa olwaloke kiggwe nga lumu. Twabadde tulowooza ntuteekewo nga 31 December naye engeri gye tuva mu Buganda wano ne tutaagala kulayidingana Lubiri Mengo nga 31 ne tusalawo ffe tukole nga lumu nga Lubiri awedde. Era nkuwoola abagizi mwenna ab'emizannyo abaagala ebikonde wamu n'ensambagere n'ebirala nga lumu tuli wano ku Forest Park Makindye. Ekibangirizi kinene ennyo nga bwe mukiraba kijja ku accommodating abantu bonna. Waliwo ebibira mbiraba abantu bajja kubeera mu bibira byabwe, waliwo ebisulo. Ebintu byonna byendaba wano ndaba bipya okusinziira ku arrangement gye nzizembaamu mu mizannyo gino. Mbakoowoola mwenna mujje wano nga ennaku z'omwezi lumu, si mukulagira wabula mukubasaba. Twalowoozezza nti abaana bano abato abava ku ssomero baagala emizannyo gino kubanga naffe gye twava okulipresentinga eggwanga. Bw'ogenda n'okyajinga ssente nnyingi nga bo tobataddeemu kiyinza obbakosa ne batajja. Abaana abato gwe kasita oba ng'olina kaadi y'essomero oba olina ya yunivasite oba olina yaawa naye kasita ogiraga wali ku mulyango nti nze ndi student mutwalo. Sportsman yenna sportswoman yenna kasita ojja ku mulyango wane Makindye ku Forest Park nga lumu n'olaga kaadi ye ey'omuzannyo mutwalo. Kati bano abalala bwe tugwa mu kkowe erimu abatakyagaaya bitabo na kuzannya mitwalo ebiri n'etaano n'emmeeza bw'onooba ogibookinze. Tuli wano nga lumu January tubasaba tubeewo mutuwagire mwagire abazannyi bano mwagire buli muntu yenna n'emiti emito era nsaba Mungu abakuume naffe atukuume. Wabula wodda ku luuyi luli olwa bannabitone nabo bavuddeyo ne bakoowoola abawagizi okujja okubaawo ng'abajulizi nga omukolo guno gugenda maaso. Yes, aha nga lumu tugenda wali Makindye kulaba ngumi golola ne Kasumali naye golola bino byebadde bepankapanka bagenda kuba golola mujje nino bbaayo ngamtamivu
Etamiro lya love linzunza ha obulamu bugwawo na tunaba kulabika pede mama obulamu bungenda kulabe nsuseko ajiji oh George elabo luwala oliko mwane mbosera guess what ankakana ngina ingide chikonde ngenda kuwe mobili satu nga tuli wali ku Forest Park maki ndiye mjetu ya gale walio Gorola Moses atera bagenda kwa watuka ne Kasumali karata ungenda kutunka ne shidi star mbibikonde mute buwe ngalumu so mjetu weyo ngalumu Januari tuesanga yo Forest Park wali maki ndiye tosubwa leta mama leta uncle leta sister ate ngamba baby ne daddy ate mwemujenyo thank you tiegwa masanyalaze agerie jinja Nze nkusaba nyiga nyiga owe bakube jinja Yes man, yes a big eye Stabos ya man Mwena mwena mba tegeza ntingi nakuzo mwezi romu Januari biri abiri mwena Mwje musareko wali emachi ndeku Forest Park ya man Nga Gorola atunka ne Kasumali So mwje mwrawe chikonde mwje mwrawe migiri Gulichi mwje chiri so Ya man okuingira chidachi waya nenda so Just mwe musareko showtime emachi ndia ya man ngalumu Januari ku Forest Park You know what it is, big eye. Yo, bana Uganda mwena mwena mbala msako, nga mwena majeko nago nangalina wano. Tuva dikola muko mwenzi yako miwe dikola. Kanuka message kake na mwena mwena ya bana Uganda, abo wakizibe bikonde. Ebikonde vyo ninge ya bifuwa kona yesi na bifuwa konyi na masumaze bakubira umuntu wa Uganda. Enda soka kubo yogorola, musa vila maloku wangu lao nga meka. Ogwa Januari ya kubeka Sumali. Nange ndio kemo jire mkubire ebikonde bire bya binanta la bwanga bya talabanga anti yagamba yala kuwa namu nanga tanabita so checho ye message yo njiba wa de bana Uganda nzija sign na kuja kubagwa heroes day gwa mukaga ngabe chali ruli hala che boy ba champion mu namba lina wano champion mugamba naona gorola tuja kaona so ya ba champion nina abo ya chiwede Chow! Omukwano go asipolo dagara ayi ono mwana ayi mwana mwala ayi anti ngalumu Januari first park emachi ndiye Gorola Moses agenda kuba Kasumali engomi nafe tubayimbiremu baby jangu kutwale e Kampala temusubwa ngalumu Januari shidi stylo ne king dance of Michael bas kanjagala kumanya Gwe, owagira ndiko Kasumali ne Goranga lumu. Ati nizo kwa Kasumali. Oli wa Kasumali? Nyo. Oyakola bulangu. Kali muuli. Kasumali mukolo bulangu aliwa musinga. Ya, tuli mu bulangu. Tuli mu bino bya ngumi. Bibya mifumbi ali asinga. Kasumali wa Gorola. Oli wa Gorola. Oli wa Gorola. Nyo, kati tombuli ya Gorola. Kiwana no chiki kitu chimu kunywa buchi. Katuliza Kasumali wa wangu la Gorola. Ngenda kuwa sente. Sente meka. 10. Olwa dola, olwaji. Robot. Wa manga rumu. Forex park machi indi. Muje mulabe bikonde wakati wa Gorola. Neka Sumali, zangu jangu ina kwa senti. Nga kuzimu kunuana esgendo kubanga zitojera kwekuli NASA Bukenya Nga tukane Saidi Chako okuva wali ejinja Charles Mulindua Nga tukane Zubaili na Dihomi okuva wali ejinja Moses Gorola Nga tukane Ongom Kasumali Kosa Alex Sechito Nga gina kubanga tukana Baseguya muite Geno Sensa Kosa nendala nyenji nyo Ngo kuingira haba hizi nebanabitone Baja kuingira omutuwalo gumugo Ate boba ordinale Waba ite ababulijo Baingire emituwale vili ba VIP Baja kuingira emituwale tano ate mwe abagalo kubanga mutula ku meza mujja kuba muyingira miliyoni emu eye Uganda Gatoli si tani kuitani kuoza prigatoli agenda ko buza kanona kya fuda akola chi eto te buza ko akola katonda chimanyi bwo mwana wenga yali Gatoli golola wese okweta musango wese de mumoto kango tse bina ndane moto kagera kuni so olaba Samson te tumanyi malalo gali na olokubanga Gorola Moses Samson is not dead Crispy Nora Box TV